Echinusu echaringa kensonda chaiti wanga chitia. Chibada. Na konura kumina butano. Yeah, nezire uo. Yes, sebo. Omutima gukuba gutia. Guba gutuja. Na konura kumina butano. Nezire uo. Yes, sebo. Banaka mparabe isabatia mukanivo. Bazina misana. Na konura kumina butano. Nezire uo. Yes, sebo. Omusajia waburwa fizizo mwana. Omukaza atoba. Na konura kumina butano. Nezire uo. Yes, sebo. Omukoro kwa kumalaba longo guitiwa. Kubazina. Na konura kumina butano. Nezire uo. Yes, sebo. Omwana anuno lugaro mugemotia. Omukubo lugaro. Na konura kumina So, Osmani, Zimani, the money, Kumatamagayo, Nyonyo Gazoo. Well, if someone saw me, or what is I? Magic water, Mumatamu. I'm not even pretending that he's ever to see you. Hello, my time. Yes, someone today. Lwaki abazadde bakweka abaana omunnyo. Obonere emitwalo kumi n'ebiri. Yewe ndi olimi lulya lwegiriza. Mpaayo emigaso esatu egyevvu. Emigaso esatu egyevvu. Bakati efu, omuganda aliwa kuchitoke, kayovu asobola okufa. Omugaso gwokubiri evuli bikomuliro gulemo okugwa mu kyoto. Kati omugaso gwokusatu evu bajjajja fo kuvedda n'olwaleero bali kunyuza ebyoya naddala abo mu kyalo. Olikwatamu n'okwata ku kyoya n'okunyula n'obwegendereza oleme kuleta kiwundu ku nsenene. Omusajja. Chasandikira kubantu abaduka emisinde kawali wababunza abange chichechi bagoba ne bagandia ago chali yao omusa ajaye ubat omusa tayambade omusa ajaye uba yakamba buli ye ubat yo abamusajja we bale kusomesa ulimi abali tao bali kutenda Yes, sir. Osh Entertainment.